zura mas mano kuchana afazura mas mano expressa tigundi we mwe wachine mwa gundi we mwe utambula no nyuma no jira kumbe mwenangu chuma olo limbo lumanyi derike nalo liza akao hiti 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 yawe otambula no nyuma no jira kumbe mwenangu chu oyo mwa erageza nenda babantu abategeka wano simanyi bana boy mu kisawe na kivu oyo mwa natamanyi bana boy Grammy nomini bamufunye oluyimba waluulidde kye kibuzo aluulidde oluulira otya hiti asiti era ngo tazola utabera ku side eri rwaje tusubura mwana mwana ugundi mwino obulwadde Aku kalau gamis. Aduh mana mana kata saya mau balik ke ruangan domuzin. Oh tambula noni mana? Noni rale ala gedora. Bana boy itu kesan nolinya mu Uganda. Oh mas cewek itu tu kena kute kaku batu. Wobo ya galau domuzin. Tengen kau yang mana muda cibu. Oh jauh kula wakana cibu bentuk debu. Pakai rina mirip roading atau nama jisa mas. Enak aja tua funye. Gravy nomini. Nai, kafiru wafama angu wandila vyo kuhino wandila vyo kuhitu wanda zuwa na wana ata kati walua ka video kinale vya tani agenda kula ka video ata kati ka video ke kaliko na hivi kuluwa manjika tia video nala vya ringa ina yaba kikuyu yaba kikuyu yawe kenyo manjimo kikuyu yawe kenya wabawa kula video Baba imbo mto gunuma aye kwata ku moto olubu ne baba ne olwimba bwe era mto gunuma iza no gure ne dagala na limirira mu video olubu olunuma na amira ne dagala izo kumala video nga amize mpeke kuri chayo gera ko kugulu ne kumenyeka iza no buka ku kizimbe na ago ko ku kumenyekere dala kati ne dola na mulabiye video ye rike bikolwa bachi we mwa Achi towe mwa kati atanize ka party akasemba yo kali dola bonaka bonanko lera video yako nondaga Ngaze nyingi na 2024 Nzi njia kuba nyingi de njia kuba sicha ina chenja gana Sicha njia gana 2023 Mbaja kuba nyingi de kari ya kapati ya kagamba sima njichi Agamba ati ya mteso kona Kati mumu yoni Sima nyi wayo kusitu kasi Sima nyi gundi kusitu kagundi osoka kulaba butambi Kati ya konjia gana kulaba Biko lwache ligendo gende la hoi Natulaga Chechi situka katambi kani ke yalaba because go wali na yego manyo butambi bo yalabanga yalabanga kani video ino kuba mu butambi olibwe yalabanga ne gundi esituketia ah dola bona nkolere echo nja kuba sikina chenkubanja nze nganse nguka mva mu Uganda ya mwingende Masaka kiba kiwedde Proga mzula mazima na kuchana fazula mazima express induma rukakande de anibuge mungai na gai na tiyo mamao ndia bauta tunine mteso kola deriki kwetu zena yoku kutukuta barabara kabisa abantabali Oman, abantabali Abu Dhabi, abantabali Qatar, abantabali Jordan, abantabali Kuwait, abantabali Bahrain I love you so much, abali mu America, France, Germany, Turkey, South Africa I love you so much mana mana jemuli Tanzania ninawapenda sana asanteni kwa mnatazama hii runinga watu wenye wako Kenya shikamo ninawapenda sana jameni wenye wako Kenya ninawapenda sana wa ndugu zangu watu wenye wako Busia Busia Kenya Busia Uganda mubola sina mbada hamuno abantu abali embale mwanyala nabi mwanyala ohola mirimu mwanyala papa abantu abali whatever western Muteso kola, na western bagamba batya abanyankole abanyankole oraho oraho baba bachi oraho banyarwanda oraho oraho neza oraho neza mizi imana yanyi imana yanyi imana ya Yesu Okay, abantu abali eri Congo, bolingo yangana na bolingo asuka tao. Jama pelo no mal kakande. Aha, kwa matita pel jameni. Abantu wena wena ata abali Burundi, mwa Burundi mpozi mubuza muti. Tirimani. Ata ba tugamba. Burundi ya tugamba ni. Gashumba. Ya tugamba babuwa ni Burundi. Oh, ay, ay, nikira. Nalai. Awata wawa nywachi, simanyi na eno Uganda yewe nze kukakasa Uganda, simanyi
manyo ba Uganda simanyo ba bali emunsenda la mundu manyo fa ba muosanga tetuli nyo exposed osanga tulina nya maloge Uganda tatu tambude onna munsenda ze mubera munene nazo zilinga Uganda bweziti zilina abantu nga bali mu Uganda zilina abantu abefananirizanga ko nga fe kuba zendaba na Uganda twaukana ku nsendala ge mazima tino kuwanga twaukana ne katonda atula wali mu nsona na agamba nedda bano nabetondera ano nabetondera alaize tugenda mu shoyo lwa lero deriko inacho yogera ah nasira just in the way of the possible ochakala nyo Ah, sita kalambira yewe aka. Nze Derek bema kubire simu. Kumache wo kwate simu manya. Derek giya yakakadde. Derek mulwadde. Derek ya kali mu mood ayombye. Nze engeri gyonzira mu wano. Olu okunzira mu. Ochayoke manya. Kati jo weba select. Jo. Kitufu obasi kitufu. Ah, se ba select. Weba sasanga. Sando zanga. Munana kati uvulira ndoza saa munana agamba teyeba seleti anti kati yeye kweba kaleti abayeba se 12 ngabucha eh yeye late ndozo ulira nze deliki bobo weba seleti omuntu yeno ino kweba kila 8 hours kati mbulo kuva saa munana ozo kusemeka era weba kide sawa meka era Ero kuva okuva sawa emu paka saa munana wabaduliwa because tosobola kuva kuva emu paka munana ngoli waka wakata yingidenga ku 5 ndinda wa movie wayingide ku nedda se so abantu byo wallahi mumule mumule tayi mulada emyaka mucha ina minje jikole ebintu ebyo Mwende ni hata mingi, mwende mwende kwa ya kulusa nyanyo Mwende, mwende na deli, nzewe mkwa mire simu kumacha Ngini jyo kwa hata mwe simu, manya, ono yeba seleti Aina hangover, ono ya chakade, ono akali mumudu Mwende chakala buli lunako Iye katate mumuine kenya, mwabaina senteza mumuine kenya Owa, Uganda ya tabuka Uganda ya tabuka Program Zula Mazima na kuchana afa Zula Mazima Express Tuge na mshoyoro alero ni nasho zili za mirundi ebili Na hizo ombi zifana gana almost Engeri je zili muzi enje nja ulo Nani waluo mtu kuganga Bandoga Luansonga bampa iliza mbunzi vietoke Noli nagamba bandoga Luansonga Mama yali aloza antino ngeni atuwa letakali Almost vio nebiba kuloga Na ye kosi okuloga yebe kula chi? Yebe ya ukana. So, nina issues biri. Chisoka, abantu abali ebweru wa Uganda. Oba abantu abali, yeah, especially abantu abali ebweru Uganda. Banange ndimba munyivu nyoje muli. Bankuba cheyo, nadala abachala. Nino abankuba cheyo abachala. Oboli mu America, oboli mu Bungereza, oboli wa, oboli Sudani, oboli Egypti. Na ye, ndi banyivu nyo jemuli. Sile ranga kwa munyivu, nga luendi munyivu jemuli. Nzena magamba sigata vya bufuzi, sigata vya chibi. Because of course, channel is all about problems. Bizibu, chitu gata wano bizibu. Engedi ya chirumamu wa nupu, ya chirumamu wa NRM, engedi jibaba wa NRM wetaka jibaba ya nupu, engedi jibaba wa FDC, jibaba wa DP, engude ngegezi kosamu. That's why tulikukose mu, kulaba nganga liya fe, diterera. Obani afuga, obani afuga, so long as fe na tulihape. Omutubu obero, omusanyifu mguanga liyo, oiza nobuta tunulira, liya afuga. Na yeso nga luachi ndi munyivu nyoje muli. Ntibantu mwe mwalemererwa okumanya obulumi bwe muyitamu okufuna sente mukuziza abasajja be mulesene ekyejo banange teriyo muntu ayononye abasajja be Uganda nga bankuba kyeyo abantu abali omani n'abantu be Dubai muli bazibu nnyo ku sente abe Dubai bo naye abantu ba Saudi Arabia Saudi Arabia mbayise mirundi emeka abantu ba Saudi Arabia mbayise mirundi emeka abantu ba Omani
abajodani omani omuntu wa India nga kuba cheyo wa India omanyo mulimu gwa bakola angala ka sente omuchala wa India tagaba sente omuchala wa China tagaba sente because aba mirimu jabo mujimanyi omuchala wa India nga yashuza kuluwuka nebo omusaba mutwalo nga bakugamba bakutaddeke chupa no muwereza nebifana nyinga ne kanulezi bo bazitadde wano kumatu tasobola kuwa wado mutwalo na ya abana be Saudi Arabia abana be Saudi Arabia mwono onye abasajja be Uganda abana be Omani mwono onye numeze Uganda ze mwale keno mweze mwita abasajja because omuntu yenna kuzala mu na kulekawo pastor iga ya mwitanga nume ne pastor ni umeleo yeah leo nume kuzala mu buzazi yo nereka gola birire enume bwezi to bwezi kola yo tefayo mama jewa amata mama jewa amazi yo kwayo gwa kudonatinga whatever it donates ne jane ne sigalange tunulide biralanya naye mukuzize nume se Uganda ze muita abasajja chejo abana be Saudi Arabia abana ba Oman abana ba Abu Dhabi abana ba Gasmani chi aba China sibateka muna India because nze mmanyi muli bazibu nnyo ku sente omusajja nabeera waleka wano omusajja ogenzo oyina ebizibu byo ofune emitwalo gyo kinaana ne bwe kaba kakadde omusajja otuuse nze musindikira bi audio ne mpula n'obusungu ne mutandika simanyi omusajja yangamba talina smartphone naye nga nina okwogera naye nemba nga nina omugulira smartphone gwe oli muntu kikacha agamba mbogurira omusajja wo smartphone mbwe simanyi omusajja nangamba maama we mulwadde ate kati maama nga nina okujjanjabako maama we n'omusajja nangambanga nti kakati oze kakati lwaki kati obuvunanyizibwa bw'omusajja ki omusajja atasobola kugula smartphone ayogere ne mukyala we that is not worth you bannange muyiga okulinnya ku madaala muyiga okulinnya ku madaala bana abasajja mubakuzizza ekyejo ifu oba otandise okwata ku mitwalo kinaana omusajja atakwataga ku mitwalo abiri oba asatu mbu agafuna toyina ky'omwagaza lwansonga tayina pulaani gy'agenda kuwa tayina gwe maama otuuse olinnya ofunye ku mitwalo kinaana omusajja gwe waleka ewaka wamuleka nga nawe okimanyi bulungi nnyo kafunanga ku mitwalo abiri agawamu ng'agakwata bannange obwavu si bubi naye era n'okuŋŋanya omuntu ajja okwogerako nakyo kirungi kino okyogera out of experience because mpula bintamye teriiyo bantu b'owulira nga bakabira mu inbox nti omusajja yanziba akataka yanziba akayumba ng'omusajja yamuleka bulungi bonna bonna baba omukyala bayavaano nga yagenda okutuma nga bali bubi nga bakuba bbulooka batunda biki batunda biki omukyala n'agenda atobe gwe n'otandika okwata emitwalo kinaana kakadde ozisindikira omuntu mu bulamu bwe yali akuteka emitwalo asatu nga gawamu gokka oba omusuubira kukola ki nga n'obwomu bwe emitwalo kinaana gamweyalula n'alaba nga kati ng'akutta ensi yonna agirina mu ttaano atandika agabirako kunywa mwenge kugula bakyala kulaga mbu alina sente bikoze emitwalo kinaana tagikwatangako ate amanyi mukyala we gyali eri abanga muvubi alya because amanyi nekyo ajja kulinya ajja kugenda mu nnyanja avubi mwonoonye abasajja bantu mmwe bankuba kyeyo mwonoonye abavubuka mwonoonye abasajja mubeera okwo desperate abasajja kye bakola kati gula data kutandika bakwana mubaweereze sente mulinga abagamba te omusajja atalina kyakwongerako omwagaza ki omusajja bwe baba muli nze kino nkiddamu mmanyi mulimu abagenda okunyiiga mmanyi mulimu abagenda okusindika comments embi mmanyi naddala abasajja naye bakyala mmwe bw'ofunanga emitwalo kinaana ng'otandise ozifuna gwe mwenzi gwo toddangamu kwemanyiriza musajja atakwatangako mitwalo asatu agawamu aba talina kyagenda kwongerako because tasobola pulaningira mitwalo kinaana omuntu atapulaningirako mitwalo asatu
Ekinana abataina kyagenda kugamba. Bwaba ya ku myaka gya 35 asatu abiri mu munana gwe ku myaka gyegye emingi obaana nga tasobolangako mu bulamu bwe ku planinga n'afuna emitwalo asatu tayina kyagenda kugasa gwe bw'obanga ye mwennyini mu bulamu bwe tasobolangako kukola n'afuna emitwalo ana mu bulamu bwe bw'amaze ku nsi emyaka anooba asatu mu etaano oba asatu g'amaze ku nsi tapulaningangako n'akola n'agula ka poloti tayina bw'agenda kuyamba gwe okugula poloti aga magezi abatagalina muyigo okwenyinyala muyigo ku moving on muyige okulinya kilas erinya kadama is just a name totunulira linya o eriku sawansi mboza bangamba mbondi kadama so kupita kadama nsobola okwagala ekintu tona no tunulira chofuna mugwa kadama emitwalo gye kinano bakakadde kofuna kasinga abantu bangi abakola mu ministries wano nyingi nyo wano wawulira wana ba drivers ababalamuzi nga bakaba bafuna emitwalo abiri abiri naye mazima ddala abiri mwetaana asatu abiri mwetaana asatu naye mazima ddala bw'owulira omulimu ha nkola wa mulamuzi nkola bubu omulamuzi owulira ng'ogw'omulimu munene era bw'ogamba bannange ngenda sisinkana omuntu akola ow'omulamuzi ne ngenda sisinkana owakadama owulira nga owakadama wawansi nnyo olina kusisinkana ow'omulamuzi taito y'erinnya si kikulu taito y'omulimu oba taito y'omulimu si kikulu the title of the job is not even important what you get from the job what you earn from the job what you yield from the job is what is more important mwewe mweita mwenga mulowooza mwesa wansi ku mitwalo gyammwe ekinaana wano bw'obala omuntu nga wakola mu gavumenti n'ogamba omusaala gwo njagala bulungi nnyo nga gujja ne gutuuka ku akawunti yo papa emitwalo 8 n'ogudda waggulu munnange ojja kwekanga nga bano basecretaries baani abakola mu ministries ze muli abanga mubasudde ebbali so muleme kunyooma mulimu gwammwe muleme kwessa wansi muleme kwetwalanga abantu abawansi nti nno mwe omusajja ne bwajja abadde asima ebinnya abadde asima toyi abadde asima ki mbu yenna yenna kati kayoola bikozi gw'oli kadaama sigamba mbu amwavu mubi naye waliwo omwavu gw'olabira ddala nga tajja kwongerako n'ebitabo ebitukuvu bitugamba oliranga nnyo oliraananga nnyo omuti oguliko ebibala oliraananga nnyo omuntu ayina favor yina omulimu oh, you tap on that someone's favor you tap on what someone's favor that's why bagamba bwoliraana omuntu ayina sente nawofuna sente we tap on people's favors we tap on people's favors that's why osobola okufuna omusajja nga mugagga n'oyavuwala n'ofuna omukazi ng'oli mwavu n'ogaggawala because we tap on people's favors kakati gwe bw'obanga gwe favor gy'oyagala okutapingako ye y'abaavu then it's up to you nze ekyo kibabuulidde manyi mwejja kunyiga I'm not a motivation speaker siri wano kubamotivatinga but I'm here to tell you the truth nti bakyala mmwe bw'obanga waleka wano omusajja ng'emyaka 10 gye wabeera naye emyaka 5 gye wamala naye toyina kye yali akwongeddeko tewali kyagenda kwongerako bw'ona boogenze ebweru bw'abanga takwatangako ku mitwalo 5 bw'ona mmwe emitwalo 8 gigenda mmulalula mulekera ogulira abasajja babali mbusemanyi naguze smartphone nenge omusajja nsemanyi yangamba lolita ina ngoye bwate nangamba kati yo ofunanyizibwa bwe ng'omusajja babuliwa omusajja atasobola kukola bintu ebyo mu bulamu bwo then is not worth you he is not worth at all muleke no need to rush towetaga kurashinga kiringazo omukazi okujja mu bulamu bwange nangamba omanyi nze umalu sisobola kufumba sisobola kukwoza simanyi kukola kino kati deni mba sina kyenkwagaza nibwe nandibadde nga nsobola okwafondinga ba house galo 10 but nandiyagadde omukyalo wange asobola okunjalira obuliri nandiyagadde omukyalo wange asobola okunfumbira nandiyagadde omukyalo wange asobola nange okumekinga n'enfiri nga nno kituufu kino omukyalo wange akikoze naye gwe bw'oba tosobola bikola deni is not worth it deni oba tosobola because ebyo byensuubira mu mukyala wange deni nawe omwami bw'oba tosobola kukola biri ebintu mukyala wo byakusuubiramu deni you are not worth okubeera omwami because tosobola bikola full stop ndi mukambwe nnyo eri bankuba kyeyo because mukuzizza abaami bano efujjo
bali mubali yako sete, bali mubono wana, bali mukuba ba. At the end of the day, mukumone mukabirira. Njogere deda chikamekao. Abiri. Ndoze ito njikozebu. Bachite gendi. Nyenda musho, show jenso kira kwa yenu. Omuchara, omami ya muga, omuchara onu ya fawwe. Leo mwami ya sango omami, awasizanga sengu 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 ka. Natu uko gena kumisiku. Ngadewe sa, nebatu uko mugalire mweru. Kasoke, mkukukula keko ka video, komuchara onu, buati, bwanyonyola. Kiki wa omuchara onu wageno kubanga nyonyola. Delika jia kutoyao ka video katono nyo, elifana nyi. Olabe, omuzigo. Omuchalo no kwa kabirida. Omuzigo. Mwabango chaso kwa kabirida. Akayumba kolu jolu mu. Ngomusaji ya kubonya abonyeza mulu jolu mu. Olu jolu mu. Ngomusaji ya kujolu. Ngabananga bachala. Learn to move on. Omusaji ya mwabanga. Afiringa nga katonda. Kunyumba yolu jolu mu. Neka store wanga mwapangisa. What about walizi mbe nyumbe yemi sengeli sato? Banange tulemenyu kujolonga bachala. Katulila audio no? Deli kajangu watu kutela kafana ineka video katono nyo. Kalaga, omuchalo no, omugalo, guwe ya wadeko. Tuwaji? Vya chana mwana mwame umbali. Uwani. Mwesho. Salamu alaikum. Alaikum salamu. Mbade msawa kubuzo wako tali bizo njogere mkona awo. Mami umarumba deni na mwazi zizi zibonze na mwami wange. Kati mwami umarumba penda kebe mwala ye bamba tona mwini mwini mkama uo. Mbange tonoge jen kanalikia. Wanji? Mbange tonoge jen kanalikia. Mwaka angagu mwe miezi nge na uvitano. Kati wenda genda yo, mwala ye bange, mwini mkama uo, nasango mwami wange, yali ya wasa. Wawasizo mkazi. Mumaka gumunga ya wasa? Yes, sebo. Eru. Mumaka gumunga yali ya wasa mkazi. Katuluwa tuuse, katuluwa mazika, na ya nalimbula ye banga tono nyo kuda. Tuwali ya magagati tujanga tuu girango mugamba mkubira kuta ya gala kubira chilo na ye kugane tuve rao. Nangamba tuda mku mkubira sumu zangibira chilo. Chulira. Ati mbade nkolo kusete nga mani tutese ganyangu omwami no humuwa nga kubamba nare mkugenda mwari mwina tuwalise nera mwina mwabana babiri wavawa kango ugenda ay nava uwe just wafu na mwakuta kanya utonone ngamba kangende na yeru watu ukenu tutu watagana ntuga nga kubilisi ganyangu omwami kacholo ajira kwekola chi mbade ye bangezo kwekuma we waka na kada kakati mwajize mwaisho mwezi ndoku unakadu mwezi ndoku wata chaka kakona bali ya bali wali bali mkona kona vitu kati wengi lakati wena kumye mo na isuza wena kumye kumanga na kumaunga kumi na mwenda mwezo kuwete mwisuza wena kumye na mwamba mbade na waso umukazi tubade tubeira wano gani mwa wote ya kuste wasanga umukazi teya sasa anga umu kazi wate wa mga amba ngo kumao na mungu ulilanti mkumao kubanga nalimbula ye miezi ngeza kune mga amba au nefitandi kukubela anga tuuliziganya tuuliziganya kati uluwa jive mwami umaru na tuuse uluwa tuuse waka waisewe na kusatu na mga amba ulila na mga amba nti nao hina waso mkazi ngadera wano aina abana beba vili na yenga uyumuwa msajia mlala nga ina kono mkoza ala vila abana nga babera muna wano uge mwali mupangi soba mwazi mba unge watu nagenda tuwali tupangi kira tupangisa ilawe umwali katijetang... mwali ngo ugenda ilawe wa msazi asu wenda msazi kubanga yari ya senduka ya vintu vieri nari tunda muna naguza mjo nari pia tv video nari pia flat screen mnene siriji mwaka mwaka katikuwa pa wasanga nga tanda kugamba kwa njali jenjo nisongu lachi mkubuza pa wasanga nga tanda kugamba ano nalina wasa kwa towa mbuza kwa wae lwachi wasenguka choku vili hili nitu vili hili kade vili waha na diyo nana vimubuza na gamba ya vitunda na kuluwa anga ya vitunda mbu ya vitunda vya hali vikadi nga ya gala kubela na vipia
mumwaka gumu mumwaka gumu mhm katolwaje wazijawa ah abadde akola akolera mu lufula ya nyama yakuna mu lufula yani kasa kamaleka manje mami umalu katolwaje ze waishewo nakuntona nene baka ngende kumbaka debe haba kuzala ngende yu ndari kubana bange kubanga tumazo mwaka mlamba kuwasa wado ngambe chokuwasa chokuwasa ngoro mkazi ya ngamba mkazi mungoje miaka miezi ngeza tu ya genda tali yungo tuwa ya ukana chewaliera elali malawe banga nga mkazi utajia katikuwa mwaka kugama tino nalina wasa mngera nalina wasa za wano Responsio ya nanti ya ngamba ndaba wande kawo wachimulida chuti ye kwa sambu na mule kawo ate ndera te yari nyingi anfosi ngo genda kacholwa jinze mwami umaru nenienda mchalo kula babana bafe bali wa mama we mchalo wa ebusoga kacholwa tuseye na mazeye na kumtono nyu na hankubila na ngambo mkaza zewa na ayagala bintubi ayagala kubela makaga angeza no ayagala kubela mbunu mzige bintubi na ya vibula ayagala kubela wano akulizewo lubuto mba ino lubuto kacholwa tuseye mwami umaru chamba nye mama ne mugamba mama mani kantambule nye ndela nalinyira wone nzijia sasa anga wo mkazi na inga banga mba ne iba abada vela u na inga wo mkuja tewa kugama no ne mbwaze banga mba yazi jabja na vela u ee banga mba ajawu na agenda ajawu na agenda bo walimu shalu ee banga kugamba ya jiyako iye banga mba bane iba banga mba tegezo mwami ya mkubila na mugambo nitali woji aha chilavika kati mwami umaru kati naisewe banga tunu wiche energy tumaze na ngamba tugende kwa mbakade go nitugenda mbakade jesti bamu manye bante bamu manye bamu manye are wafe bamu manye kati watu watu useyo mbakade natu wala sukari vichiku banga tuade tuine mbagi vada usani ya mtowa chembuza kugabuwa kugama mbo mkaza ajize kuchima vintu bi chie chali wongo kumye uu ante chali wona ange na yu ya kitinga nyo ni ngamba wano unakulekeri mnyumbe ndara nante kama sina cheni nanze katiburo kubanzi zewe unaka sawo kangebio ya balo kunzi mnizamu wabada mkuba mwane umaru angu ye ti iye lwarelo sika tingu mwaise wewe mchingemu na angu ye mpi nga kukubira chikati anti ya mkuba nina hivi ntubi na chasanga mnyumba yenga mnyumbu wale kwa mkazi kwa busale sale kudana namba tuda mkabela vintu vyako tuda mkabela vintu vyako uchubulida wakama nukugenda mbakade ha nengenda mbakade ni kubenda sila ni mikwano je mbune baku mauru oku na mzine sigala yoro kutano uro mkaba sande ero uro mbozi mwaji kumawa ere yo mkaza ya vintu vyi mwaji kumiawa anti tuwajire kawo na gamba ayagala mpangu ayagala wano vintu vya gusu na wola za nyenda kupangu sirize nyombo uberejo weka uberejo na ngezi leo kati ya kwa tibufuna njizi wabu gokuno nyawola goba bufuna njizi wabu okufuna wabu uberejo anti bufuna njizi wabu kati ya mkubi kamba atyambo bufuna wola ga na ngamba ino mkazi ismanyanga ya jesu nila ere bintu evidi mge ya biteka kwa resiti nze ni usasura amanya gali muri siti ye mbintu bine vili mnumba vyona bintu vingi wachulira kati mwami umaru nabade waka imbaga ya wede kusande faso wede kuda vade imbaga vade ya sande heiyo asi yange ya muganda wange kati mku mjuba mkubide mkwano gwena ngamba mbao ya senguse agenda kuteka walala nga mkwano gwe ya kugamba aha ya mkubira na ngamba ya senguse ayagala kutekeri wabereyo ne business yo jogobeda ate wala iyo kubayo genda kola kazuka sawa msambo genda kola ichiru mkubira kati ya senguse takugambia ya kwa na mlufura yawe ye kalerwe iye kati olwa jize mwami umaru kwe kola chinange nini nyaka tindi wana wakandi kumugalo evi mtumbira kwa mnyumba vyo namu evidi ya ngambi ya kutimu vyange na gende eriki ya funye mnyumba jinyendo kubira ndi kumugala wa mkubideko wanji wa mkubideko mkubi ajia mkubila masimu nga ya gara kumamba nchi ya sengu se kati ya masimu weta sika kwa mkubideko na mkamba ndi wane waka
mkubi kene mugamba ndi wane waka na ngamba sigenda kujia wa mjenu katoke jovon sanga e waka ye uwa tuli wanauna weru wanaukuche kazo kakachi olujize era ndi kumugala ngambi nze sigenda kuteka wawu na kufunide nyumba jogenda ukubeira mu na gulide yevi tukati yeviri mu yevioli omukazi mwami umaru lwati tosoka genda nuhula bako vili nenda mwami umaru nze chenja gara omusaji oya njoze nyu mbade siri wongo omukazi asula wano na amala na agenda jukira naleka mwe mkwenye zange mweziri wakupale uli chimu nga leto omukazi ni yeva kamono ate nange nandeta nange bibi nso bebe katitari uwerendo sumugalo mkubite mugandi ndi wano ugenda kubao hati kasi ewebio nabio nabi ya aliwo mkazo rede ya jia mchiba chakola ya chikola ngewe zobe zira cha ya zira ba ya zira ba luwa chito mbio mtuwe jiso kagenda kula berige ya kupanga kiliza mbio maronja gala waneri agenda kumtula yu kusunzi kubanga wanawe kumpio kugenda kula nye walio kubao na agenda kula katizeri agenda ndisteri ya mtube yu kusunzi ya kugamba kupanga kiliza wa bakuwa mba kupangi sivi zawa kupangi sivi zawa hika toke yo hati kakati goya gara jie ukumera ya wabela kumpi nawe aha wega umu mwono ya gara musajja umusajja mwagala unaiba mchusi za wena mule kasi wali angkuba akuba nfuali tatulu wena kumusajja na kube mbino zimba na inga tena chakola kakati sente ya gula mwe bintu na musindi kila kusente na yenga naleka ngandi tuguze koloti te ya jendaga na yewe na musindi kila sente na ngambo manyi sente nzitade kunyumba tuzimba nyumba balamu bange nipangambe nyumba ya buwa uchitegele nyumba eliwa e nyumba ya ngambe elie yobusike yo wajira bako sijira banga kone koloti sijira banga ko bebi nini omutwe mwami umaru sante nazimu na mwereze miezo sato na ngamba jitade kunyumba kati na nyumba kukulabanga ko na nyumba sijira banga ko anya watu buza buza kati nevi kari yali mnyumba evili mnyumba akamu mchala ya vigula e mchala ya vigula vili vya nalina yevi yevi na vyo ya vitunda teguli chimu chinene nyuka alimu katebe katunu katunu nyinga tebi alimu nga vya bei kati kwa mkulabo kukulabo olozo mkulabo kukulabo olozo mwani ya kwagala anjagala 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 kwa zebe vyo nabiyo na mwane mwuma rupusu picha ya gala na mzate nge cha mwagala hati ye kwa mwagala na yeye akwa agala chechibuzo anjagala mwane mwuma rupusu anjagala mbo kaka sila kuchimba akwa agala elanze mwulaba wanga tukolwa vesu pretu wade tukuatagana ngola batulichimu na ye munangi omukazi walio wanavyeko omukazi simulava angako na eva ngambi wanabadaja unasula umu na kuzemba desiri una akira na akira wala wazo msaji ya kwa agala omanyeni za vitu wevi timbi vete mwe banga elavu lirunako mpuli lenso ngange zesta manyi muwendo ezuka muavili goroza msajja akwagala yandi kukoza ebyo byonna goroza yali tayina busobozi bukwata mukazi oyo n'amuteeka wala wakati n'akamuteeka mu bintu byo nange kimanyi mwami omulungeze mukulaba okwange ndaba njagala okay kati goroza njagala ze nkuyambe nteeka za kitibe mbadde njagala omusika abeere tubeere fembi sagala kubeera na mukazi ono omukazi gwalina jjukira mwami umaru alina abaana be ate buli mwana alina omusajja omula kati yalabirirano ate alina famire ate alina n'abakazi abalala ye yabingamba yennyini naŋŋamba omukazi alinayo abaana babiri naye nga buli omu alina taata we ate ne wana era banaiba ne bakiŋŋamba kati gwolowooza jye tabiraba gwolowooza yatuuka omwagala nga tabiraba era yali abiraba seeka okuba nga alina kye yamukola omukyusa kati gwoyagala kubeera awo nze njagala kubeera wano mwami umaru
anti ye ya gamba njagala okolere eno nga nfunide ne business yakugambye okufunide business iki mbwa yagala kungamba bya kutunda masanyalaze bya kutunda bya masanyalaze lwaki tasose bikola anti tasose bikola planninga kana akasente kange kenina kangamba nti mwangu atira nyongerezeko yita nkoledde naye nga asika kwange buno bwenina nze ndabanga omusajja yagenda okujjawo ogende mu nyumba eri ya kwera bire ya gambe tandi kubyo wechiri mwami umaru wechiri chayagala naye nga te mwami umaru njagala mumale mwaka janja abakazi ababiri yabazala mu abaana naleke eyo kati nze abadda iye abaana abakulu nze benasangawo bali myaka nga kumi yabazaalamu eri abaana buli omu amwana yalabirira maama we kati nze abadde akozemu nenzaalamu abaana babiri nga tubadde tuluddewo naye kati yafunye omulala nange bwati wagenda okunkola wangi okubeera naye ebbanga omwana omukulu gwe nina wa myaka munaana sekezo badde naye mazina yimi ya kaga mwendo wa kumi tubadde naye ebbanga ddene mwezi ndi nkugambye mwami umaru yatuuka ku kisenge nga talina wadde ekikumi namusindikira sente zange nemusindikira kakadde nemugamba yongerezaako tukulaakulane nga yakatandika nakatuuka e Bulaayi naye wallahi kye kino kyankoze wandyagadde mukoleko oba wandyagadde njogereko naye nkayogerako naye mwami umaru mukambwe ajja kunvuma iye okay kale kati gomuli oyagala akuddira abeere woweka iye nga seetaaga kugenda mu bantu mumukazi oli annemedde kalabika yamukyusa obwongo kakati gwe mukoo ky'okubeera ne zino omusajja ali bw'atyo omusajja akuyisa bw'atyo oyo oli muwala hasala oyise mu buli mbeera lwaki totandika obulamu obubwo n'otova because at the end of the day omusajja oyo ajja kuyisa bw'ati era ajja kwagala abalala era ajja kuyisa era ajja kukomeekerera nga kwononedde obulamu bwo mwami umaru sina musajja yenna gwe njagala nze gwe njagala sibeerangako kuva myaka munaana mbadde naye sina musajja yenna gwe nali nkase naye towegatangako n'omusajja mulala wawaayo okuva we yankwana nkya katonda mu myaka munaana lwaki abasajja tobalaba ngalaba ndi mukazi mulungi naye saagala toyagala owekuumidde oyo ndinkuono ebola yambadde emyaka ebiri takumyu mu mwezi gumu wala yankuba mpi atayagala kubeera naye ebbanga lyokomeddewo lino just ettono lino atandisa okukuba nkugambye yankuba empi kati olunga akulanga ki anti nakugambye nali nina obuwale bwe ndabye obw'omukazi nga yabukozesa ndoza yabutwala mu basawo oba amulogo babeere bonna nze simanyi obuwale bwali bwa mukazi oba bwali bubwo bwali bwa mukazi mulala kati nga ye yabuleka abukozeseza nga yabukola ati yabusalaasala n'abukola ki yabusalako mu makkati kubanga kaali kaddugala nakasalako mu makkati oba bbaawo baabulisa ddaka gundi kano kempulira akamugalanda banange simanyi mwamiuma bampulira mukazi baliisa abasajja obuntu obusembayo simanyi mwami umaru yensonga eyo nkubidde onyambe ba kale kiri fayini kiri fayini kakati ogenda kumpeereza oyina gundi enamba eri ku whatsapp eri ku whatsapp kati kyekyembuuza oli taata wa kati bo abazadde b'omwami bo bagambawo ki ab'omwami anti baagamba yeyakola ensobi okuleeta nze wano nandeeta naye nga ate amanyi abazadde bo bonna gye bali taata we ne maama we yaliyo omukyalo we bwe tumala okwogera naye bw'amala okunkubira bw'atyo ne mugamba ayogerako ne bbaawe njagala muwulirize ebigambo omusajja ono byagenda odiyo gye yasindikidde omukyalo ono odiyo eno erimu ebyobuwemu bingi sigenda bijjamu njagala mubiwulirize wabula mbalabudde bw'oba oli kumpi n'omuntu gw'otya at least
gisembeze ko obo gikendeze bali because mwabadde mwo kujolo ngo muchala kakati omuchala omusajja wa kusindikira audio bwete bwako mucha mwesi bako ebisajja bwe bitete bikula akulana omusajja bwa abachali mukayumba ka muzigo gumu olugirumu naye nga ayenda kuza wano ne wali tajja kula akulana basajja mwemba buulira omusajja okutuuka okwenda okutuuka okwenda oyina okuba ng'oyinamu ng'osobola okubeera nga kwakawuntu y'okuzitowa naye omusajja bw'oba ng'okyali mu kaziko ng'omuzigo gw'omulyango gumu naye ng'oyendekuza tojja kulaakulana because ekikubeeza mu muzigo gw'olujja olumu yenfunayo naye enfuna ye ate ogitaddeko okuwasa omukyalo ono n'oli n'oleka n'omukyalo yagenda n'akuzimba katulabe omwami ono ojonye bwati bwetwakyogera bwati bwe yasindika nga nnyonnyola ng'agezaako okugamba omukyala mbwe aveewo bw'atavaawo ebintu bye ajja bisange wasenga n'ebigambo bingi nnyo ebinene byali mu audience nkukubira essimu olukwefulo atampulira aye wonaategeera nti si gweweka olina emana owulidde ate kata ziwera 8:15 nga tonaba kujja genda wasengaawo nkuletera ebintu byo owulidde kuba olukwagala ngoye wonakwesa emputtu nange nina emputtu ate ogenda okukoma ku mputtu ogenda okukoma okukutya n'obutagata naawe sente owulidde nkuleke bulesi owulidde werega amaanyi nange nja kukulaga amaanyi owulidde nti oyagala bintu oyagala musajja ojja kuntegerako ebintu nga gwe wabigula gwe wabiteeka mu sente owulidde ekyo kyemba nkugambye kaita ziwera 8:00 n'eddakiika 10 nga tonaba kutuuka katooke ebintu byo bisange wasengaawo gyengenda okubitwala nze nkulayira nkugambirawo wema nkugamba nti sigo wenka olina emana owulidde ojja kuddamu onkunkubira wenkugamba ni katuuke we tugenda ofuna bizinensi ate okweyongerako ng'ogenda walala biki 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 nze ni musiru so kati gwe ng'omukyala bw'owulira ebigambo bwe bityo nga bagamba mukyala munno lwaki tozuukuka simanyi oba abasajja muveeno nga babaloze oba abasajja babafuuyira mindi oba abasajja babakola simanyi omukyalo oyo bwe yamaze bwatyo natandika okunyinyonyola embeera gyalimu awo ku muzigo biki biki because omukyala muto yazze n'amulumba n'omulumbaawo nga bateekako kufulu because nagambye omukyala tavaawo tava mu maka ge eratavuddeo naye mukyalo ono omulala ono eyatekinga over amaka bwati omukyalo ono bwe yanyinyonyodde ng'ali awo ku luggi embeera gyali mu kuyitamu kyogamba mwami wo malungira nkyabeera okubanga ngambye bayisaawa 8 bwe mbasivuddeewo agenda kuntwala wa senga wange ebintu gyagenda obbigira kati nkoze ntya ssebo mpa ku magezi bandi mukumuggalo nkomyo naakava mukyalo mwami wo malo kati akubidde omukazi najja wano kyekyo ekifaananyi ky'omukazi azze wano bagenda kuteekako okufulu ndala oli amukubidde ajja ateekeko okufulu endala basobole okukolaki okulaba nga nkolaki nvaawo ngende kyekyo ekifaananyi ky'omukazi kyenkusindikidde bakajja wano wiwat abadde ajja kuleeta kufulu ndala ateekeko alaba oba egaanye okugyako agenze kuleeta ndala ateekeko okufulu eyokubiri nani maluka ngumiikirize mukazi tannaba kudda oba agenda kudda oba tagenda kudda nkyali awo naye omusajja nkubidde naŋŋamba twawukanye seetaga kuddamu kulaba genda mubasengaawo oba mubaganda bo byonna ofiiriddwa
ebyomukyalo oyo nga biri awo nga tukyali handolinga n'omukyalo omulala bwati Derek era naye yali bweru ye yali kuno oba ontegedde ye yali kuno neyeekuumira omwami omwami n'agenda sasau n'akulaga nti nno azadde abaana bawera basatu akulesa kuno mbugwa omwekuumidde omwami n'atuuka okoma n'atandika okujoogana naye gwe n'osigala ng'ogwesibako nno gweyagala okukola ki ofumbirwa gwe gw'oyagala naye ng'omusajja akulaze lwaki weefuula nnyo chipu ng'omuntu eyadiba omukyalo ono n'agezezaako nnyo okumwadivisinga nti bwe kiba ngaomukyalo mwami ono alina kye yamukola okumwesibirako tumujjanjabe awone amuvinye on afune omusajja omulala naye omukyala yaawoza kimu ky'omwami era ajja kubasaba mumpeka advice kati omuntu ng'ono client waliwo client ajja gy'olina obulwa ekyokukola ye agamba kimu ayagala oli omwami naye ate olaba omwami agenda mubonyezabonyeza bwereere so mukomensi zammwe awo bw'obeera ggwe nawe njagala mumpeko ku magezi what do you do client wo bw'ati omukolera ki because sometimes mbeera in conflicting loyalty katuwulire omukyala bw'ati bwe yasooka okunkubira essimu omulundi ogwasooka bw'ati nanyinyonnyola buzibu ne famire yange buzibu kinnya bunyinyonnyola okay kati Mr. Umar nina musajja wange mwinamu omwana omuwala halo mpulira yansonyisa olubuto nga tuli nga ndi mu senior 4 tukyali bato fenna twali tusoma bwe yanfunisa olubuto ne baagala omusiba naye ne bakkiriziganya famire ne famire tiyekamaliza okusoma benampase bwe yamaliriza okusoma n'agenda e South Africa naye nga tukkiriziganyiza nti agenda kumpasa n'agenda South Africa nga tannakuwasa yes kubanga yali amaze essomero lwaki teyasooka kuwasa n'alyoka agenda South Africa nanti yali talina ssente nga yakava mu ssomero nga akyali student naye nandekera taata we nga andabirira ng'obuyambi bwonna bwe njagala mbujja wa taata we kati n'omwana bwe yatuuka ebiseera byomukyala we oba ng'omuntu yes nga mukyala we kubanga bangamba kabe taata we kabe maama we kabe baganda be nti mulinde tufuna musajja mulala n'omwana bwe yatuusa emyaka gy'okusoma nemuleeta era ng'asoma nga ngendayo ng'amulaba ng'amugjayo ne baffe ng'amutwala kweganga ndi mukyala wa waka nga bantu bonna bamanyi naye ngera obeera ng'olinze ye aha nga ninze ye nga teweegattangako na musajja mulala nga sifuna muntu mulala yenna wakigumira otya maama nakigumira munaye lwa muntu bw'oba omwagala osobola okutya n'ogaabwa engenda wali ate nenfuna ensobi munaye bwe yagenda South Africa yagenda 2017 yali yakatuukayo emyaka ebiri awo n'afuna obuzibu mbu ne bamukwata bamuteeka mu kkomera mbu baba abakwata n'ebintu ebibbe bakwano bye yali alina naye ne bamutwaliramu ne bampita maama we ne taata we ne babintuzamu ne baŋŋamba ne musabira naye nga temufaayo leka tusabe tutera ne tusaba omusajja n'avaayo n'addamu n'akola nga twogera twogera bulungi nga tewali buzibu bwonna kabe maama wange ng'ayogera naye kabe nga sisita wange ng'ayogera naye kati tugenda tuyingira mu 2029 yes sisita we ng'aŋŋamba naye gwe oli wano weesibye wano gakulemye okufumbirwa oli yafuna dda n'omukazi bwalina n'omwana nga sisita we yakugamba nga sisita we yaŋŋamba bwafuna dda omukazi eri e South Africa aha mbwalina n'omwana nemugamba ogambye otya
nabange yakisura busuzo banga takigendede nangamba ah naye badde afuna omusajja omukazi n'omwana omukazi tamwagalira ne family temwagala ekisulo kabadde yafiidwe bawe ng'ali mu maka amalala tebana banazitereza nenga asokonzire bawe ono engwe yafiirwa bawe kati family temwagala nangamba era gwe tofaayo gwe mukazi nenga asokonzire mu bulungi byongambye nyabo kuba nsobola kubanga munyonoonera obudde balamu n'olugambo aha yali amaze ng'emyaka emeka nanti yagenda 2019 yagenda 2017 kati yali 2019 nga tuyingira aha nga tuyingira 2020 nangamba ah jesu nange mbiwulira buwulizi naye susuubira nti zituufu naye bwe mpulira saafaayo kubanga nze nalowooza ono ayina ekiki ekyayisaawo ate bwe watonya ku nsonga ng'eyo lwaki twagenda mu bazadde nanti busooka owulirize mukwano ne nzija ne ngende kubanga sezaala wange abeerawo bukoto tabeera wala abeera bukoto bukoto awo ate gwe nze mbeera busaabala gye nkolera byali eno mu Kampala si mu kyalo biri wano it's not very far from Kampala ebyo babikola mu kyalo mu kibuga muna muntu alinda omuntu oyagala kwonooneka ebyo mu kyalo gye balinda mu kibuga muna abaana b'ebusaabala obamanyi towagendako ku busaabala biiki busaabala mpulirize kubanga nze ndi wayina obuzibu bwange munaye nengenda weekend abaana baali bawumudde nengenda weekend ngenze kulaba muwala wange nesezaala wange nga bulijjo bwengendayo netufumba netulya kati twali ku dining table nga tulya kyembambuuza taata kyembambuuza taata tulirawo enaffe erawamu famire temulina buko ffe tetulina buko yesebo nemubuuza naye emyaka gigenze nti ndi mukazi nengamba lwaki tugamba mutabani wo at least najja ne mugende waka ne munyanjula kino ne kivaako nangamba genda kujja olaba yasooka sente nezimuvaako kikazi kye yafuna nakyo kimuleetera zizibu kati naye nakiteekako ng'oli bwe yakyogera by mistake kikazi kye yafuna kimuleetera buleetezi bizibu kye kyafiirwa ne bbawa kyokyoka mu kifo kyo nemugamba siwulidde bulungi taata kyogamba ayina n'omukazi nangamba gwe takugambangaku nemugamba nkiwulidde naawe nangamba ayina omukazi yamwesibako omukazi wisobozi simwagala omukazi yasiba bbawe walusiraani bukyagenda mu bulamu bw'omwana wange tafunanga mirembe kyokka nze njagala gwe nengamba ate kati nze njagala otya ng'omusajja olwedde yafuna omukazi nenga ekitegeeza na bino ebyokunimbalimba wano mumalira budde kati kangende nfumbire nangamba nedda nze kanjogere ne mutabani wange tofaayo ngenda kuwa ekiddako bw'aba takyayagala abireko fumbire kubanga nze andaga ntakwagala oli just yawadde akuza mwana we kubanga yagenda n'olubuto nga tetwagala tuleetere bizibu kyoba jjukira omukazi yamufunisiza eno olubuto n'agenda e South Africa ng'angambye bwa yamufunisiza eno n'amuleka eno ng'ali lubuto etegeeza eri yazaalire yagenda na lubuto ba yazaalire yagenda ng'amaze okuzaala omwana yamuzaalire eno kubanga nze oli yali agenze ng'angamba kangendeyo bwe bitereera nkuyite tugende babiri tukole katono ne yeesooka ekitegeeza eno mu Uganda yalina babiri nze nali simumanyi ekitegeeza era yali amu kubanga bo bangamba mbu mukudduka mbu yali adduka ono omukazi ogende South Africa mbu omukazi amwesibyeko ayagala musibisa nga mugamufunisiza olubuto ate tamulabirira kyokka ne bwe yadduka eri gye yaddukira dabwasangayo senga we senga w'omukazi
Senao mkazi ya namu isa ombo namu funi ya passport namu ita nanga jangu wano yotakurekeyo na bereni mkazi saji agenda kulaba ngo mkazi huyo atusi South Africa kato mkazi wabanga ya mwana wenu mkazi ya Diba nwanji nanti mkumuagari msakazi ya ria mazoku fiwa ba nga ina nomwana omulenzi era we yamusangirawo nga gubali mubara namufunisa olubuto kata omukazi naye nga okimanyi nga yakafa okufiirwa bbaawe n'agamba wano mponye wano sivaawo besanga eri naye nga ono njogera naye mu mirembe siina kyemanyi obuzibu bwange buli wano Mr. Umar ya mpaking okuva gine emyaka yonna nga bwe nkugamba newe nawulira omukazi n'angambe by'omukazi tobifaako gwegwe njagala gumira ku kigambo kyange maama wa kimanyi nze nkomawo kuwasa okiwulira ssebo nange nga sikiinaamu obuzibu kubanga omusajja gwe mbadde njagala era yeyasooka mu bulamu bwange njagala ombuulira amazima kyanga agenda gwe tofunangako omusajja mulala gwe wegatta naye of course mufuna ngo omubiri nga bwofuna omuntu naye waka nansooka owulira obuzibu bwe buva sooka ompulirize mukwano bweyanimbanga ebyo nembirinda n'agaana omwaka guno nga 2021 agwawo ne 2022 n'akyukira ddala kati ne mulabira ddala ntitakyali ku mulamwa nembigamba taata we ne maama we nembagamba nze kanga wenne mu maaso n'obulamu bwange kubanga ono byakola sikyabitegeera munyonooneddwa obudde emyaka mutabani wo nga takyayogera nange nga ne bwe musindika message taziddamu ne bwe nkuba essimu takwata ate nga bwe muwandikira message mugamba kambe mbwe yamuba nfuna omusajja nkwesonyiwawo ng'ayogera ngamba munaye nanti munaye bwaba muyina nze nga sikifaako kubanga nze nga mwagala ate nga nina omwana we nga saagala nfumbire omusajja mulala oli bwaba kyandaga mbw anjagala ne famire nga enjagala kati 2022 nembita nempuira nga bintamye nemuvaako naye njagala buli musajja gwe nfuna nga maliido kugenda newaffe ku ssaawa esembayo omusajja yeekyanga nange kennyini neekyanga nempiira nga bintami ngaobirowoozo byonna birowoozo oli olwokuba ye yagugundi yeyajjako gooti sikimanyi omukyalo oyo bwamala okunnyonnyola nembeerako nemugamba oke era bwe mmala okwogerezeganya mune naddamu omulundi ogwokubiri era nammalirayo sitole nga bw'ati n'akomba kwerima naŋŋamba umalu ono ye musajja gwe njagala amalidde obudde era gwe njagala nga bw'ati bw'aŋŋamba obadde okyanyinyonyola nti bwefuna omusajja ki munaye bwe nfuna omusajja nga amaliridde netukkiriziganya netutuuka ku ntuuko y'okugamba nti agende waka omusajja from nowhere yeekyanga nange kennyini neekyanga nempulira nga ntamye simanyi oba olinayo omuntu eyali akutamye mu bulamu bwo n'owulira nga akutamye toyagala nakulaba ssimu ye toyagala nakuwulira linnya lye ng'ebirowoozo bive ku oli kakati olye South Africa ebbanga lyamazeyo n'oli omukazi yesebo talowoozaako nayinza okubeera nga yamufuisa n'olubuto nga baagala mwalina abaana basatu kati wenjogera balina abaana basatu ate yakomyewo n'okukomawo ani omukazi oba omusajja bonna bakomyewo wali omulabyeko namulabye n'agamba ati nemwegatta naye nedda sinaba yakomawo mu gw'omusanvu guno nampita nantuuza ku mmeeza ne taata we okumanya bano abantu bamanyiira n'aŋŋamba nsonyiwa byonna ebigenda mu maaso omukazi mwina si kyamukweka naye gwe mukazi wange gwe njagala era njagala tuteekateeke tugende waka nsaba kunsonyiwa saagala osuule mwana wo
Okimanyi omukazi yena bwe bamukona ku mwana agunda nani ne mukiza ne naye sakiriza kwebaka naye namutekera ko kwakulizo wali omutandika ko kwakulizo kyo kwebaka namugamba bwoba ngoli serious gende waka unzasure unyanje deno teke maka gange nangambi soke yes nde sichifako kakati obuzibu buli wobo bange tutaba deo na jia obuzibu buli chi nanti ulira kama zo kukiriziganya ne mami mkuhide atole oza chako ate simu ila nakati ya abuze angambari bize simu tazi kuata nase jitazi damu bieri bieri mubi ya ze moku kwa bwe chituka bwa kugamba chitu ne chituka yes em nga kati ya ganye tacha kuata masimu tacha aga kuata kati ya wangu manyiyo message ita manyiyo ila nagenda yo nenda wa mwara wangi uzato waye chike chigenda maso ane kweka nagenda yo nesanga yo tatawe nenda wa mwana no mkazi ngajari no mkazi ngajari no lama mujao yes kusinga chi tewani beka nawe ewa nae noku wanga inaja hako singa kakati kuna chito moving on no msaja no mweso nyi wakadi diganye diganye ngeziza kuna diganye diganye wani diganye yes wabai inake ya kukola nange si mani kuwanda kumukumani ya kumanyizi na yaba kumanyi dechi gende wala na wewe kumejemi akajona ate nateza kukugama ninda mbona ni tata we ni mama we katigwe mama wabado mazo walio mazo mkubira mchalo no bagamba tuja tuja yes na mugamba kubanga na wabu wanaka wadete wabimanyi yu vyo nanga nabikuwe karibu yonabi akura nebio mkazi nga wamubi kilira yes na namubi kilira kati yeye ya nate sensa nito muge nda genda di ya ngamba kastako neo kasi turinde te ya kuwa lukumu tugende te ya mba luna kuna ya ngamba mwezi gumugumu nana kubanga ya kuma umugumu sana katacha kwa atasimu katacha kwa atasimu umanyeza chemba densa ha yes sir chemba den ngamba mchiba kisoboka yes sir ujianjavibwa ujianjavibwa omusajja omwesonyiwe oba gwo owulira oyagala musajja nga lwaki mwesonyiwa nga amalidde buno obudde bwonna osungira omusajja omulala olina omwana myaka nzuyo ni myaka asatu mugumu atandika nga lwaki abe asatu mugumu naye era siri myaka asatu mugumu oba tokaddiye mukwano osobola ofuna omusajja akwagalira siri yaa lwaki amanyira nagenda nze njaga yampase tamanyira budde oyagala akuwase yese bo kati gwokkiriza okubeera na mukyala we namba bbiri nkikiriza kubanga nze kimanyi famire yagalana ye bwe banga gwe bakyusa gwe baloga yamanyi kati gwoyagala tumukyusa tawase gwe batwagala fembi kubanga nze sikiinaako obuzibu naye nga mpasiza okay yes sir kakati omanyi soko mpeleze kwa nechifana nicho onyamba ya kwa na whatsapp yangi yene nini yeri whatsapp yene nge nini yeri whatsapp mkwa hey sir ni ya sisa kupa yungi na kubura chatu gendo kule gosh so Derike anji lwana yunga tugenda kumao na ye njagadde okulaga abantu wano sho zino zikyeyongerayo na ye kye njagadde osooka mu party eno mbannange muleme kulabikanga ya diva sometimes ne bwe batwagala ennyo the more we show kwagala kwa feri abantu is the more gye batutwala for granted ne bwe oyagala nnyo
never show your desperation, never show ntino, you are so desperate, you are so obanga benti anti olingo mutendi, you are so desperate, you need something. Never show your desperation of anything, because the more you show your desperation, kebere boss wo kumulimu kobere chi kabere girlfriend wo boyfriend wo, the more you show the desperation is the more these people will take you for granted, is the more omuntu wajjo kudu respecting. I'm not a motivation speaker. For God and my country, I love you so much. Kwa herini, ninawapenda sana. Asanteni kwa mnatazama. Tushikane suku. Mbatia oko seja. Mbulu swahili. Chahidi sirumani. Mwa babira mbaratsi. Suku ya kuosancha. I love you so much. For God and my country. Bye bye.